Kama yebaziwe. Kakati no mwana wange na naloko kano mkube mboko. Mwana wanga siru wa dagenze mbio brokoli. Mubuze munono ya siwa laki. Amina. O utalo kukanze nchogera butasalamu. O utalo kukapuso loku sala kumiaka jo. O hababuli de nabaganti. Bannebo nabe ya chakala na baba wala buli labo. Nabali mutaka. Kakati yali kunyongeza ya miaka. Amina. Nole choko inzo guguba nongama za sobola zisige na mwevi ya chisiru. O li wakati mbantu babidi. Waliwo sitani, waliwo katonda. Teri muntu wali kuinza bwe kunsiku no teri. Eitha Yesu wa kontrolinga, oba sitani ya kontrolinga. Yesu wana kontrolinga ya jia kutuwala mubirunji. Sitani wa kontrolinga ya kutuwala kufa ya jia kuta. Amina. Kankubuli omutami ifu, ngabada kufuma nebo mkuwe migira jia kuongira kufuma. Bobato ya gara kufume, mutuwale mulagoba mnune momu inge. Amina. Taja kudayo kufuma. Na yo mtu nga achari momu si mungu wenzi komu, kube emigo komu, okuba mubiri, omoyo, toki nacho kukozeko. Erewa muongera muongezi, wabula waluo Yesu asolo kuchuso omoyo gomu. Tu, unakuluwa lero. Aleluya. Jaga na mkubuli ya kusomesa ulaye kumukono guwamu kama chibaito, mukono guwamu kama katonda. Aleluya. Ensene eriko sitani, sitani na yali no mukono. Ngagwe katonda bya kutonda na kuteka kwe mikono. Ne sitani aine mikono la kubaje jire tejira bikana yewe jiri. Ne katonda aine mikono, aino mukono. Hakati nujagala kutegeza. Sitani inga ya kute na kunyweza ne mikono je. Obanga bola bakapa nge kute mese. Sitani wakwata kengalo wade mikono jeto jiraba na yeji kwata. Emese kekave, emese kenyanyeka chila, kekolechi, tesobola kufa mikono ja kapa. Alina. Okuja kunga wafunyiseyo muntu. Asinga kapa amanyi. Naja na kupa kapa kumutwe. Neta emese. Je muntu kwenkule tede Yesu ya gendo kupa okuba emese. Gwe ita sitani. Sitani aloka kute. Okuba mikono je. Waliwe embera joto sola kufamu. Okuja ko. Ngamu kama tunda ya jekujemu. Ebintu ebimu walu ebintu yosola kweko lila na mikono ju. Amina. Na yevi lalanga nebo likolotia, nebo likuyamba, emese kapanga ejikute, ejinywezeza, kekave. Na yoichi ya chijikabi ya banani. Echijikabi ya chisoka, orovuru miwe ulida. Echoku vilebe itamama wayo, ajaji ambe, oba tata wayo. Amina. Tata wawe mese ne wajja. Tasobola kujija mikono ja kapa. Kato wanja gida abantu bandi kati ngono. Kitawe yagezako mujjamu obwenzi. Basengawe bagezako bale mwa. Kubange ekyali kimukutte kibasinga amaanyi. Wali wetaagisa ekisinga amaanyi abantu. Ye Mukama Katonda yeka. Aleluya. Noleki abantu muli tuli ku nsi kuno nolafuba na nokaba maziga nosulango okaba nosulango wanjaga kapa. Ekukute, yesitani akukute, kwa wanjake, kwa kabile mama, kwa kabile chi, togenda jifahum. Na yoru walero, waliwa singa amanyi, kapa, agendo kuba kapa kumutwe, ekutoru walero luno. Kani nungu, mkono kwa mkama katunda kwe kusinge mikono mirajo na, mkono kwa sitani kukusinga amanyi. Na yati waliwa mkono kwa katunda kusingo kwa sitani amanyi, kwe mkone tedo na kuru walero. Na yoko funo mkono kwa katondo kwa kora mubula mubo. Musula ya Isaya sura 5 mwenda olinyo soka. Lava, omukono kwa mkama tegui impa wade. Noku inza neguta inza kulokola. So noku tukwe tekumogade. Noku inza nekuta inza kuulira. Na yobu talibu tukirivu wa mwe. Bwebua ude mwe. Nekatonda wa mwe. Nebibibia mwe. Biebimu kweseza amaso na atayagala kuulira. Amina. Omukono gwa mukama gwa amaanyi gukola na ite kuinza kola ngo kyaddugala ngo kyalemedde mu kibicho ngo kitayemedde mutali butukirwe ebizibu byo nebikwetodde mukama abiraba na yakwagaza kimu kiriza ojje jali akulongose amina bono kiza najja na akulongosa na nkosa mu butali butukirwe nganna kama tebamukola omukono gwa mukama katonda kugenda gololwa kubulwa mu bwo lwalero luno. Na bagamba wanonti munsi waliye ekintu ngatosobola kivu amuka tugambe ngoli no bwavu bwakulemerako ne bwokolotya buganye wateko kubawo omusayi kakati omusawo kyavu akugamba tigendo lete enkoko enkoko omusayi gwe enkoko gukugule kuva mu bwavu amina
ngo musayi gwe guli nokugulu okuva mu mbereyo na ye mutawana anti omusayi gwe nkoko guguze gubali mu emizimu kubanga nkoko jja kutumia emizimu kati ya sitani ajja kuwa obugaga ne atajja kuwera mu nendwa de nakutera mu nebizibu birala binji amina ne waliwo omusayi gwa Yesu ogugenda okugulu olwalero amina haleluya gukugule kuwa obulungi ofananeko munonga nakamatwa gwamugula mu butafumbirwe wabwe gwamugula mu kufa abewawe bonanga bafabulirwa Christmas nangulibwa gamba nange kugenda kungula olwalero waliwe embeera gyotosobola kuvaamu okujja kongo yingide omusayi gwa Yesu amina kakati kankusomere mangu wano nga sitaani yakukwata n'engalo ze nga buli kyokola kifa kabagezeeko bakuyambe oline bwalikwata emiliyoni n'agikuwa era mu sitaani okugikuba talinaawo ddakiika agikuba n'oddawo n'otereera amina ne bw'otawana noga nti kaŋŋende ennima ennyaanya kwolwo lw'ozirima omuzira lwe gugwa ne kuzikuba zonna ne zaatika haleluya nga buli kyokwatako engalo kifa sitaani nga yaga nti wano bwe nkwagala oluusi n'akuteeka mu kifo kimu n'agamba nti ojja kubeera ku 300 togenda kuvaako ne bw'olyewola mu bbanka ŋŋenda zikuba olwaleero mukama katonda n'omukono gwagenda kuno nayo sitaani gyakukwatira amina emunsi wabawo w'okoma sitaani wagamba nti wano ojja okubeera naye ne waffe mulokole tobaako kkomo kubanga katonda gw'oyingiddemu oba bw'ogenda okuyingiza mu ggwe talina waakoma asobola okutuusa wonna wonna ye waayagala aleluya n'olwekyo kankubulira ebya katonda bino byeyagaza nnyo singa kati yafadda teyandifumbiddwa teyandisomye teyandikoze eki naye twebaza omukono gwa mukama katonda naawe ogenda okuno naye olunaku lwaleero amina omukono gwa sitaani nga gwayingidde mu nnyumba yo ne guzikiriza buli kintu sooka mpola ente ne zifa emmotoka neefa bakubikira bubikisi emmotoka baagibbye epikiki baagibbye kino kyabaddewo ebintu ne bigenda nga bifa kimu ku kimu n'ogezaako okutetenkenya n'okaaba ku maziga n'okola ki nga tewali kasita omukono gwa sitaani guyingira oluusi omukono bagusindika na ddogo nga tolina kyoyinza gukolako naye nkuleetedde omukono gwa mukama katonda olwaleero gwe batasse mukono gamba ŋŋenda gufuna olwaleero kasita nyingira omusaayi gwa Yesu kasita omuntu oyingira omusaayi gwa Yesu omukono gwa mukama tegukolera mu bbanga gukolera mu musaayi n'omukono gwa sitaani gukolera mu musaayi amina muvubuka gwe nga nakamate bwe yakyuka nga mwana muto n'alaba obulungi buno bwonna emyaka 15 naawe muvubuka gwe nkwegayiridde jangu okyuke olabe ku lungi wa mukama katonda omukono gwa sitaani nga obadde gukukozesa ekibi nga kikulemeddeko oba kyabubbi oba kyabwenzi oba kyaki kyonna kyonna oba kyabutamiivu toyinza kukyeggyako omubbi ne bw'oli mukuba emigga egyenkana wa togenda mukyusa mubbi ne bw'omusiba emyaka 6 mu kkomero gw'omusanvu avaayo n'abba kubanga osibye mubiri